mwami wange dayana oli lekera wo oli oluganda wata oli musonyi wa asi ku musonyi wa goza lirekera wo dyawo simanyi oba okumwogera ko alirekera wo ndio mwogera ko niyo no mukazi ari ke kicya kakare kambuzi oyo namuleka da namuleka namuleka gwo mulesere mu video ero nze bulibenda ba TV nga nakateka ko gogo nsanga ko ngoyogera ku daya a ora mabu gwe ola iko la TV zero ada siza wa awali me enje tubuza tango tubuza abuziza sikiwuza abuziza na nayenze nkusaba nganzi kale sonyi wazi Diana baba yakuniza musonyi we ebebikwe wampa sample zingoro nonya nange nkolenso binga nango ntwalira mu line ya Diana nabatanzi kwabo tamale kogera ko yo mchala nange njanyiga ngo mchala ebo bali kwati sibu kwata da nja kunyiga nobe byange mbuze ye wafe abana balizinga bagi tuchikora kuti oli smagwe bakuita muchala gundi ekitibwa cha muchala gundi nacho cha kukolerera tunulira omuntu gwe buli wagenda buli walaga ayogera bintu bidala ayogera bintu bidala taina cha ndoza ne mu videos ze zimu obera mbubezinga nga kiriyawo ki kisasino kina chintu kisitwala ku muntu omu naye abakazi abasinga mwenawe muli you are in marriage because oina gwayagala okulumya watuka mu nyumba y'omusajja nosanga elimu ekisenge elimu toilet ya flushing oli mukwana with a toilet not because you are in love with that person abasajja abamu otusinga n'omwana ogamba nti ndi mukwano n'omuniyo mbwa alina amabina amanene naye nga siye muntu gw'oyagala omukwano omutuufu mwenna teri atagulina naye ekizibu kyammwe mudobonkana mugwira na bugwiranyi obo kisegera ebintu temukyabi wabudde ng'olunaku olwaleero lunaku lwa Idi baŋŋambye ebeera Idi yakusala bisolo so yo nayo nagy'oli ofunayo ekisolo oba omusiraamu oba mbuzi oba ndiga oba nte n'ogisala n'obanga okuziza Idi eno ey'ebisolo ndowooza gyo teriiko kusiiba ku da final channel kw'okyali amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulubwa okkuba ebifaananyi wamu n'essomero lya Ke Garden Grove College Buddo tutambula nabo mu ngeri emu oba endala Rasa ebya Rasa banaye Rasa Rasa amanyi okunoonya amawulire Rasa ebyo tebinnaggwa olunaku olwajjo nabaadde ka video nga mukyala Rasa atiisatiisa okunoba leero nina katundu ke ndabye ng'ebirooto by'omukyala binene nnyo omukyala alota okubeera ng'alina bondi mwe batundira emmotoka tamanyi na linnya lya kyagamba kino ekifo mwe batundira emmotoka yeetaaga hoteri walabidde ddala ng'ebintu bye byayagala binene nnyo muntu omwe yandisobodde obbimuwa obukoosi yandibadde yeetaaga omugagga Rasa wadde ate abakyala ab'enjawulo nga mwe muno muli Anti Kaduka Chloe bavuddeyo ne bakalakata omukyala ono nga balaga nti nno tojja kuyisibwayisibwamu maaso olw'okuba olina by'oluubirira ebibyo nga ggwe omuntu osobola obyekolera nga tobijje wa musajja omusajja akuyisaamu atya amaaso okutuuka awo kino kyavudde omukyalo n'okutiisatiisa okunoba Rasa n'amugamba tokigeza tokigeza bebi kubanga abasinga bali eyo balinze lw'enkukyawa bajje so teweesubya mukisa ekintu enjo naye ndowooza kiyakkiriziganyiza nakyo n'agamba namwe bennyini abamuteekako puresha ndizaala omwana koloti nga ye Diana Nabatanzi yafuna ebintu okumala emyaka etaano n'atazaala naye nze onalabye interview eno yawadde live yandaze nti omukyala ono senga amala ofuna ebirooto bye Rasa era ajja kutujja musanga ng'akukuluma nti era n'ono yamubye olw'ensonga enjo talinako eyalaze mbuno yajja nga mukwano gwe gumuleese kiraga bulazi nti enjo yakima bya bugagga era kuguna omulundi enjo yavuddeyo n'ategeeza nti Rasa yabakoonanga bombi ne Diana Nabatanzi era nga beemanyi bulungi nnyo n'agamba naye okusinziira we baakola mu research nga Diana Nabatanzi ebintu yali abirya ng'ate waabikweka nga talisitede bulungi kyova olaba okwawukana wano omusajja akolerawo mangu omukulu ntugamba yi omusajja ng'akoze mangu omukolo naye yalinga abalya bombi era yagambye nti yatulyanga ffembi mu bbanga lye limu enjo ye ng'ekigendererwa kyakimanyi
katatine dana nabatanzi ndoza ya gamba neda toja kumanyira enjo tetumanyi mulimu gwakola alabika aliye yanyo ngembera yo nasobola okujikumira ne ndoza bino byebimu ebyagana dana nabatanzi okuzala ngalaba super sita omusajja mufumbe masaka atena abalya bombi kwegamba omukazi yenaye nache yekoleranga olaba dana nabatanzi yaita inza guminkiriza bintu webit yaita inza biguminkiriza ere ya sigala oye enjo naberanga kati agamba ekintu kati kachisigadde mu obomu naye alina byanoonya era natisatisa okusulawo rwasa singa rwasa teyesonyiwa erinnya lya nabatanzi wano we yasabidde n'agamba banaye nabatanzi wabaya kunyiza nnyo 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 musonyiwe ku lwange naye nange ononzita puresha kimu bibiri olota dana nabatanzi kimu bibiri dana nabatanzi kulaba ku TV zono kabira dana nabatanzi olinga agamba nze sirina mugaso ah bya enjo ebiroto bye ayagala bondi era wano yagambye mwemwe naba mugamba nti alya sente z'omusajja tanazaala woba oine chikumi chibateka kumukolo gwe ba social media inroads yabayise mu chikime wobo inako chikumi obo mutwalo chikime wobo no commentinga ku bintu bi atena ekirala wabata yakwana kitaawo deni to ina songa kumogera ko omuchala sebo na aine bigambe bisongo vutubade tumanyi nti rasa yasinga ebigambe bisongo na yesebo mwana mwalono enjo na yesebo yawanze wawo omuliro nechikulaga nti nno arabika kati agumye bulunjo manyika sto muntu aguma atandiko okwogeranga tafayo agumye arabika naye kya kudachi kudde tachi ali awo mbate yefe ko nnyo rulinga gabambi kanyarwanda te kogera biki sebo wanen yawanze dalo muliro ngera alagira dala tabeguya nnyo mu abantu babulijjo ebintu endi niti azitabitide yagambye obo ine chikumi che wateka ko kumukolo gwe obanga yakwana kitaawo jangwa chikudize yoyo mchala enjo so anti kaduka buno obaka bula bikabuo ne anti kaduka ina video je yakoze nganyonyola ndoza kambi bawe kati mulabe che chigenda maso mama mseba guys muli fine nange ndi fine anti kaduka ya zokogera kuni baganda banga bachala muli mutya nabami we pomwe nababera ku page ya febwagu gamwe bale nyok following gamwe bale nyok liking au sharing chintu chikulu nyo this information ya zokogera kuni baganda banga bawala mugamba nti omuntu okubera owe chitibwa aina kwanjulwa balina kuchala balina mukwano ne chitibwa ekintu chokwanjulwa obokkole emikolo chigenda kuyamba bannaba zokutula okulya naye marriage ebaye abantu babiri you are just two people muri kubwangu nyate mukyayagala courtship naye ebizibu obira waisewe emyezi ena nga ogenda muhanemunu kuwedde bwomanya wogwa abantu abasinga baba wasa olwembaga oyagala mbaga simanyi oyagala bakulabe mu kitiete ibajja bikola abasajja naye ddala omuntu gw'oli naye akwagala akuwa obudde omuntu asobola okutuuza mu ngoye ezebbeeyi n'akuwa emmotoka n'akuwa emmotoka tekibangako part of your happiness emmotoka ssanyu lyo nga n'omuntu gw'oli naye akwagala naye omusajja oli naye mu buliri bw'aba amala ayita mukazi gundi bw'aba atambula mukuba ayita gundi bw'aba alina walaga ayita gundi gw'oli kigwe gwe baateeka ku mikolo ne bakukolera buli kimu njagala mba buli abaganda bange ab'obuwala sipiidi gye muliko ye hamaanyi nnyo naye sipiidi emenya gwe men are willing to go at your own place ky'ovaolaba nga bafuluma eggwanga bagende bakole ali willing okugenda ewammwe ali willing okukola ki naye omutima we obubwagala oba ayagala kulumya gw'ayagala kiyinza n'okukwasa ennaku okubanga omusajja ayinza okuba nga atula mu kamera n'ayogera bino oba omusajja ayinza okubeera naawe ng'akulaga nti akwagala naye nga every time she's texting his ex which is not bad but do you deserve that gw'owulira muli mu mutima ky'oyagala bannange mutandike okubeerako mu courtship muve ku byeneena by'abasajja oba okitegeera omusajja akugambidde mu kamera ku mikolo n'alyoka agamba munono bwancankalanya nga mpasomulala that means toyina makulu okitegeera You, we no longer have to, that small respect. Abasajja tebakya tuwa kati wa wadde akatono bwe kati omanyi lwaki kubanga bamanyi want money, want motoka, oyagala kweraga mu bantu nti oli sima gwe bakuyita mukyala gundi. Ekitiibwa kya mukyala gundi nakyo kyakukolerera. Tunuulira omuntu gw'oli naye buli wagenda buli walaga ayogera bintu birala, ayogera bintu birala. Tayina kya, ndoza ne mu videos ezimu obeera mu bubeezi nga kiryawo
Chisasino. China chintuala kumuntu wamu. Na ya bakaza wa singa mwenawe muli. You are in marriage because of inagu wa yaga la ukurumia. Watuka mnyumba yonu saja no sange. Limuwe chisenge. Limu toilet ya flushing. Limu kwan. With a toilet. Not because you are in love with that person. Aba saja abamu utu singa no mwa. Noga matindi mu kwanu no omu niyo. Mwa inama vina ama neni. Na yanga siye mtu kwa yaga la. Omu kwanu mtufu mwenate ya atagulina. Na yeti siwi cha mwemudo bonka. Na muguira na muguira nyi. Obo chisegiri. Lebe nkile mchari wabude. Kwa tu omuntu goya gala wabanga yali mchimumbasa. Ngatata akwa gala. Omusajja ali ya yomugaga. Genda no omuchimumbasa mukole mwena. Musobola okutuuka ku birungi bye mwetaaga. Mugwira na nyo nebi obugaga. No bango olimu bi obugaga oyenda kwali mchimumbasa. You can't find a man who has all the qualities you're looking for. Taliyo. Buli musajja ino munafuwe chobo ngamba chiri chimuti ogenda kufuna ya gule ngato. Ofuneyo no wenviri. Ofuneyo kukolo oburunji. Ofuneyo no omugaga obugaga. Nti ogenda kuya na basajja mbatanu mu marriage. But bwaba mwana wa muntu. There are 10 qualities omuntu za ino kubana zo. O ino kubange 5 azirina. Then ye 5. Esa tuogenda kuzichu usabu wa ingi na mbula mwe ebili zisigala yonga wato wali. Na yenja gala nkubuli. Tote gana okufumbi wa musajyo wa mutimo guta kwa gala. Bwaba sigwe kwa gala tote gana banange chiyungu. Chiyungu bache wa ito ufumbo. Ne wankuba debu gumikiza neto ina makuru unga teba inasheba kubuza. Wewa tukwa kugela ku business sigwe teba kuogela ko. Wewa tukwa kugela ku business bao takuita. Mutu kwa kugela kuita kulia mbele na kola. Choneda, you have to be a wife. Gweba mwurida mataka jegari. Gweba mwurida business wezitambula. Gweba mwurida bintungerio. Gweba manyinti woli. Tebali na cheba inza kugamba. Tebali na cheba inza kubulida. Awotoli na woma kuru. You came to serve sex. You came to give him sex. You came to be someone who cooks. Wabachi tegera. Toli na woma kuru kubanga marriage batu gamati ya gulamu wogo na. Mpuliza, mugwira na nyo start being in courtship wa mtu mmale miyazi mkaganga mwari mugambia mwaka. Na kwa te kubo na again, that means oyosie mtufu. O mwaka chintu chitono nyo baganda bange. O mwaka, emia kebili nga muri yao, buochala muogenda. Chintu chitono nyo no yugo mtu gori na ye. No manye mize jogendo gumikiriza. No manye bichibi omwetagamu. Na ye na manye bichibi akwetaza. Na ye muri kusipid. Muli kusipidi ya ilibanda ya bagenda kubakola. Bamale ovire mwawo. Omusajja atula nawe nga bidashika. Animia ku X. Animia ku X. X ya muwake mfunda bili. Yari ya kalaba kuchisenge chimwe cha wansi wanu. Ebisenge ime ebisenge bisatu. Yari ya kalaba kuchisenge chimu. Ngatanda ingila cha kubili na ye changa. Na ye gwe akutimu kudebuli wa mwoli mnyezo limbufumbongo. Tandika kula ajana. Banange mwebelele mba ganda bange. Stop saying abasajja baba kweza. Mwe mba kweza sabu siru wa mwe. Okuanjuwa siku bina baganda buli omayi na destiny ye. Walua wakaza bange ndo kufumbili wawa. Omale kuzala bana waliokeba kuanjule. Bachale. Bakuwa sembaga. Walua wakazi ngogenda kufa wa mwenge mikolo jiku gomelela. So deka kuata destiny ya muno kujitunulize yosho vola banga you're ever disappointed. So baganda bange, no man is gonna satisfy all your needs. No man is gonna love you. Bo bato sose kwe ya gala. Omuntu gori na yomu laba yaka. Yaka kukua amanti simanya chino. Na chino. Then inga go yingi dao. You will suffer. I'm telling you my sister. You will suffer. Nyongelo kujuki zanta moyo gano kutusi wako Dreamline Pictures 256. Baka furubo kue vifana nyi. Enamba jola bao ya mkulu Franka. Franka oyo yakube bifananye byomulembe. Mumbera yonna mwetaaga okugendewa Frank abakube bifananye byomulembe. Then tutambula nesomere yake Garden Grove College Buddo nenkugamba gwapi 7 ya today. Online osobola genda ko nononye somere eryo ke Garden Grove College Buddo noberango joininga S1 mangwao. Noberanga uyingirawo bagenda okuto okusomanga gwomanyi gyolaga esomero ndi kuzigiride. Bangamba abantu abo baagala nyo da final channel ateda nabo bampagira so nawe genda yoba wagire mungeri yemu obendala atenga gojafuna munnyo kwaba jja kusomesa mu butufu ekintu kikutambulire mulala ku da final channel ku ochali mpendo wozayo ku muchalo no enjo ye yagambi mu mujje kakalacha mu mujje kakalacha mwogera kino mwogera biri akoye kati akoye de dala wowo ino mtwalo gwa muteka ko guchime
wawaya kwa na chitao nawe jangu. Eh wali wosebo wa social media inroz webako itirirako no gamba ah bamanyide chimalakati nkoye. It is the final channel being the no. I'm out.